Atendereza ogulumizibwe okitaffe Tonda ne mama Namugereka bango bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangala mbasindika kitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira bumu ndi ddembe mbasindikira eddembe mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakikaana mwenna abampuliriza ndi tibyama ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama Namugereka wipo ne bajjajjaffe embiiti byayo ebyenjawulo nate olwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo yabweru Katonda atudde munda mu nzalamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza osaba bisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunaakwena nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri emisange oba abatonzi abatudde ku mwaliiro gw'e12 amanyikiddwa nga the 12D creators mu Lunyanyembe. Nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru Lumyaza mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru lumyaza mu kamwa. Kwata ku mutima gwo oliyiza enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu nedda ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuulawo eddembe. Otegere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeere bumwamu n'obutukuvu okutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti tubalamusizaako mwena abasomera abawuliriza ebbaluwa yaffe yeffe ebitonde ebituddemu butakoma ku mwaliiro gw'e12 ebituddemu butalabika ku mwaliiro gw'e12 era nga tuli wano okubeera nga tuyamba abaagalwa. Buli kinnoomu ku mmwe mulina amakubo mangi maaso gammwe era ebiro bingi bazze mita timelines n'okulondawo kungi kwe mukola era kino kiyinza okubeera nga kiviira ddala mu birowoozo by'okulondawo kwe mubeera mulonzeewo era nga kino kya muwendo nnyo ekigatta ku bulamu bwo nga lw'olutambuza oba okimanyi oba tokimanyi oba ofumbiddwa omuntu omulala oba ovudde mu kifo ekimu eri oba ekirala oba okyusizza omulimu gwo oba ovudde ku mulimu. Abaagalwa okusalawo okwo kwonna kwe mukola kugatta ku nkyukakyuka y'ebiro era n'ensi yammwe ey'omu maaso n'ekyuka. Kitegeera abaagala tewaliiwo nsi yammwe ey'omu maaso eyawandiikibwa ku jjinja kubanga buli kiseera waliwo okubuuka ebiro buli kiseera okusinziira ku kusalawo kw'oba osazeewo ng'omwoyo era nga bangi mukola kino buli kiseera nga mwesanga nga mubuuka ebyenjawulo baze mita timelines. Naye kye tuyagala okubeera nga tubasongerako kyekiri bwe kiti wammanga nti okusalawo ne kubeera kutono kutya kwe mukola eri obulamu bwammwe kusalawo biro ki by'onaabeerako era nsi ki ey'omu maaso gy'ojja okutambuliramu n'ebibala byayo. Katukuwe era katugezeeko okubawa ekyokulabirako. Abaagalwa osobola okusalawo okunyoomoola omuntu omulala tegeera ng'okikola mu lujjudde oba mu mmeeme eyo oba n'osalawo okukola okusalawo okwesalako abantu abamu kitegeera oba okusonyiwa omuntu oyo oba okugezaako okulaba ensi ng'olaba era ng'oyita mu liiso ly'omuntu oyo n'omutegeera mu ngeri ennungi. Kitegeera abaagalwa okulamula kw'okola era kw'oteeka eri omuntu oyo
kukyusa ebiro by'oba oliko. Ate w'osalawo n'otalamula nakyo kikuteeka ku biro birala. Era kino osobola okyekolako nga ggwe. Osobola okulondawo okubeera ew'ekisa n'ow'eggonjewo eri ggwe kennyini, oba n'obeera munyiikaavu eri ggwe ne weeteekako akazito, kitegeera, era ne weeteekako embeera etawoomesa nnakabululu. Osobola okulondawo okukola n'amaanyi, kitegeera, n'oteeka ebiro byo mu kubeera ng'okola. Oba osobola okulondawo okuleka omulimu mu biro ebimu n'ogendako n'otambulako. Ensalawo zino ebbiri ziyinza okubeera nga teziyina nkyukakyuka z'amaanyi eri obulamu bwo, kitegeera, naye okusalawo okusigala ku mulimu ekikeerezi ne weeyongera okubeera nga weeteekako akazito ng'omuntu, kitegeera, olina okwebuuza ekibuuzo kino wammanga nti teweekose? Kitegeera, oba teebereza oba osazeewo okusalawo n'ofunamu akadde n'otambulatambulako, tulengera nti osobola okusisinkana omuntu gwe wali osomyeko naye nga alina kampuni empya gy'atandika, kitegeera, ng'alina abantu abakozi baayagala okubeera nga ateeka mu kampani ye. Tolengera nti nno kino kiba kikuyamba okusobola okubeera nga okola essente ate nga okola akaseera katono. Mulaba abaagalwa, bino byonna bibeera kusalawo bye mukola, era nga birabika nga ebitali bya muwendo naye nga bya muwendo. Abaagalwa, buli kiseera mulina okusalawo, era mulina okusalawo ku kiki kye mulina okubeera nga mukola. Birowoozo ki bye mulina okubeera nga mulowooza, newa gye mulina okubeera nga muteeka essira. Osobola okusalawo obutakkiriza kubeera nga ogoberera abalala bye bandyagadde okubeera nga ogoberera. Gwe n'osalawo n'ogoberera ekyo ekikuwuliza obulungi. Okusalawo kungi kuli mu maaso gammwe ng'emyoyo, era nga buli kusalawo kutuddemu amayengo ag'enjawulo, era nga yemmwe mayengo ago, era nga yemmwe ebikolwa ebyo ebikyusa ensi yammwe ey'omu maaso, era ebikyusa ebiro bye mulina okubeerako ng'emyoyo. Amayengo gammwe gasalawo kingi nnyo eri ensi yammwe, era buli we mugakyusa kye kibatwala ku mutendera oguddako, era buli kintu kyonna kirina omugaso, buli kintu kyonna kya muwendo. Buli w'oteeka essira eri ku kusalawo okuli mu maaso go, kyonna ky'obeera osazeewo kibeera kisalawo amayengo g'ojja okutambuliramu, n'entegeera gy'ojja okutambuliramu, n'obulamu bw'ojja okuwanga, n'ebiro by'ojja okulondako. Abagalwa, emisomo emitono gy'ofuna mu biro eby'enjawulo giyina gyonna emigaso, kitegeera, era nga giyina ensonga lwaki gijja eri obulamu bwo. Osobola okubeera nga oluŋŋamizibwa okusobola okulondawo ebiro ebyo eby'obulungi bwo obusukkulumu. Yeffe abatonzi oba gye muyita emisange ku mwayiro gwe 12 tubaagala nnyonyi ddala atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka Abango Buwangwa buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.